Bandabia fayo na wandisa binja ulo bagamba mbu abachala tebakula chiamanyi mutawulo chiekera olwali wakati wa 1984 kutuka 1986 olwali ta government ya NRM mu buyinza ebiwandike mbiraga nga abachala abasinga bafumbanga mmere wamu nokujanja babajasi abalumiziddwa wabule chiamazima Olivia Zizinga Gertrude Njoba Kano Joyce Kaliebala nabalala bali basale nnyo mu lutabaalo lw'ekiyekera olwa NRA mumbozi yakafune Kano Joyce Kaliebala Kabanyoro ategeezezza nga abakyala bangi benyigira butereevu mu kulwana n'amagye ga Uganda National Liberation Army UNLA aga gavumenti y'ebiseera ebyo kati nga bozze wano osanga ng'abawala bali mu training eno ey'amaanyi bwetyo kati bwaba amaze eno training teri bwaliremererwa amagye olunaku n'olumu omusajja engeri gya trainingamu n'omukyala gya trainingamu omusajja kyasobola okukola n'omukazi omukyala kyasobola okukola Kano Joyce Kaliebala Kabanyoro yayingira obuyeekera mu kibiina kya NRA nga muwala muto nnyo nga 15 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwa 1985 Joyce agamba embeera y'ebyobufuzi mu myaka gy'ekinaana ti yali nnyangu era yamuwaliriza okwegatta ku basajja ba Museveni wali mugolira kinana mwetano kandi tujja ne tukwata government kinana mukaga bwetwa kwata government kinana mukaga first deployment nagenda okolera ke bombo baraksi ye bombo baraksi ye bombo bwe natuuka yo nze nali mukuju kuju kuva mu nsikeyo niyo soka nembeera ko IS intelligence staff Ono gakati aina family n'abaana basatu atobolidde nga bw'aweereza amagye mu kwagala omulimu gwe era teyejjusa. Ekibiina ky'abayeekera ki NRA kyakwata obuyinza mu 1986 Kano Joyce Kaliebala yasooka kukolera mu baraksi ye bombo ng'omukesi. Oluvannyuma mu mwezi ogw'11 mu 1988 yalondebwa n'abawala abalala okugenda okutendekebwa mu kkoosi y'abofiisa ya cadet ku ttendekero lya magye e Jinja. Kinana mu munana kose eyo gye twakola twagikola mu Luswahili ate nga tutrainingwa Abatanzania bali babaita Tanzanian Military Training Team TMTT bwena mwana kose ya kadeti kinana mu mwenda omwezi ogwokuna enaku z'omwezi abiri mugumu nensigala mu training school eyo bali bagita School of Infantry Jinja nga instructor zikya twasigala yonga tuli bawala babiri munange yaumula ensi eno yaumula nga ali major sempa naumula Olivia sempa twasigala babiri nga tutraininga n'abasajja nembera mu training school nga traininga ba kadeti kuva kinana mu mwenda olukumi olwenda kinana mu mwenda mpaka olukumi olwenda Chenda mumukaga. Mu mwaka gwa 1986 yatwalibwa Nakasongola nga yakulya ekifo awatuukira abagenyi. Oluvannyuma lw'emyaka etaano mu mwaka gwa 2001 yakyusibwa n'atwalibwa Embale mu battalion eya Zulu ng'avunaanyizibwa ku nsonga y'abajaasi. Southern bwe navaawo ne bantuwa mu Zulu battalion ne ngenda Moroto. Waliyo disarmament 1. Nembera field admin officer wa disarmament 1. Bwenali yeyo 2002 nabaita abakyala bonna nga bagenda okutandikawo division eyokutaano 5 division. Nenvayo ne report nga bombo ne bampa bikoi benzijukira amanya omukwabo Burgedi Agnes Musoke, sawa zino, Lieutenant Kano Christine Nyangoma, Lieutenant Kano Alice Kahwa, Lieutenant Kano Beatrice Kunihira, Omugenzi, Captain Yasina Nakawunde, twali bakyala feka, ne batuwa amagye, ne tulinya konvoi. Wakati gwa 2002 ne 2005 yadumira Galson mu kufufugaza abayekera bakonyi era oluvannyuma yajibwayo n'atwalibwa ku ttendekero erye Kabamba. 5 division ne commanding ko Galson
Mandava Mugarisoni, Katia Ongom Chiala, Nevantuaro Kubera, Brigade Admin Officer, wa 509 Brigade, Yali Brigade Yamu, ya Mountain Division, Ukuja Kenda Lezeba later. Joyce azze akuzibwa madala ag'enjawulo okusinziira ku misomo gye n'obuweereza bwe eri bakama be. Mu kiseera kino, Kano Joyce Kaliyebala Kabanyoro yavunaanyizibwa ku mbeera y'abasirikale mu Division ya Mountain esangibwa mu District ey'e Kabalole. Empisa gye tuyita discipline mu magye kye kikulembera mu bintu byonna. Kulaba nti olina empisa ng'okola buli kimu bakama abo bwe bakyetaaga okikole. Empisa, obugumiikiriza n'okukola nga teyeebalira yeebadde empagi emyaka gyonna gy'aweereza mu gye lya UPDF. Nze Haruna Muteesasira wano mu disitulikiti ey'e Kabalole.